I was avoiding collateral damage and also destruction of the properties of the people. And that could make us have good civil-military relations with the population. And I had also talked to the business community to tell Al-Shabaab to leave Bakara. If they don't, then we come in. But when we surrounded Bakara, they had no option. Apollo Okech, Munnayuganda era abadde amanyi byakola bwe kituuka mu byokwerinda eby'eggwanga Uganda. Ono ng'abadde ku ddaala lya Major General mu magye g'eggwanga ga Uganda People's Defense Forces oba gayite UPDF ng'era ono yalondebwa ng'ennaku z'omwezi 16 Desemba w'omwaka 2020 okufuuka omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Uganda. Ono yadda mu bigere ebya Major General Stephen Muzeyi Sabiti eyalondebwa okumyuka Martin Okoth Ochola ng'ennaku z'omwezi 4 Machi wa 2018. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuvaayo n'agoba Jeno Edward Kale Kaihura n'amusikiza Martin Okoth Ochola eyali omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi mu biseera ebyo. Okech ye muntu abadde aterya ntama bwe bituuka mu ntalo ng'era ono yaduumirako ejje erikuuma emirembe mu ggwanga lya Somalia. Nimeelezea nyinyi nyuma ni muhimu sana kazi ambayo tunafanya. Okusinziira ku nsonda ezisinga zitegeeza nti Okech ye muntu abadde amanyi kyakola bwe kituukira ddala mu by'okulwana era nga n'entalo nga bingi ku bye bibadde tebimulema ng'ali mu kisaawe ky'entalo. Intention is to get the all of Lower Shabelle. That is Middle Shabelle and Lower Shabelle. Major General Paul Okech yazaalibwa mu mambuka g'eggwanga Uganda mu bitundu bya Chole era ng'ono gye yakulira kutuuka okwegatta ku gye ly'eggwanga erya UPDF. Okech yalikoma mu bukulembeze bw'eggye ly'eggwanga Uganda erya UPDF ku mitendera egy'enjawulo nga bangi ku be yakolako nabo bazze nga bamwogerako bingi nga bw'alina obusobozi obw'okuduumira bannaabwe bwe kituuka mu biseera by'entalo. Ono yasindikibwako mu ggwanga lya Somalia okulaba ng'azzaawo emirembe ng'era omulundi gw'ogwasooka gwaliwo wakati w'omwaka 2011 awamu ne 2012 ng'ono we yasookera okuduumira ejje lya AMISOM eryateekebwa mu ggwanga lino okulaba ng'emirembe giddawo mu ggwanga lya Somalia. Omulundi ogw'okubiri gwaliwo wakati w'omwaka gwa 2017 n'omwaka gwa 2018 bwe yatuukira ku ntikko ey'okulaba ng'olutalo mu ggwanga lino lulinnyibwa ku nfeete oluvannyuma lw'okukkiriza ebibinja 8 ku ebyo ebibinja 9 ebyali birwanagana mu ggwanga lya Somalia okutuuka ku nzikiriziganya okulaba nga basobola okuzzaawo emirembe mu ggwanga lya Somalia. Ono nga tannaddayo mu ggwanga lya Somalia omulundi ogw'okubiri ono yaduumirako enkambi y'e Makenki Barracks esangibwa mu bitundu by'embalala ng'era ono ye yali omuduumizi w'oku ntikko ow'enkambi eno nge mu biseera ebyo yali tannaba kuddayo mu ggwanga lya Somalia. Mu November wa 2019 Okech yasindikibwa mu ggwanga lya South Sudan okulaba nga bazzaawo emirembe oluvannyuma lw'akanyolagana akabaluka wakati wa gavumenti awamu n'abayeekera ba SPLM mu ggwanga lya Sudan ekintu ekyali kireeseewo akanyamberege mu ggwanga lino. Major General Paul Okech yaliko mu magye g'eggwanga lya Congo ng'era ono yagendayo okutereeza emirembe oluvannyuma lw'abayeekera ba Allied Democratic Forces oba bayita ba ADF abaali baduumirwa Jamil Mukulu okwezza ebitundu bya Congo ebisinga mu ggwanga lino. Major General Paul Okech yegata ku gye ly'eggwanga erya UPDF mu 1999 ng'era ono yegata ku gye lino ng'akyali mwana muto ng'era ono yaliko mu lutalo lw'e Congo wakati w'omwaka gwa 1999 n'omwaka gwa 2000. Major General Paul Okech abadde amanyiddwa ng'omuntu amanyi okutabaganya abantu ng'era ono kye kyamwanguyira okulaba ng'atabaganya abayeekera abaali mu ggwanga lya Somalia. Oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuddamu n'asindika Major General Paul Okech mu ggwanga lya Somalia omwaka gwa 2017 awamu ne 2018 okulaba ng'azzaawo emirembe mu ggwanga lya Somalia era ng'ono yaduumira ejje lya UPDF mu ggwanga lino ekintu ekyawaliriza n'omukulembeze w'eggwanga okumuggya ku ddaala lye yaliko okutuukira ddala ku ddaala lya Major General mu magye g'eggwanga Uganda. Oluvannyuma lw'okudda ku butaka ng'amaze okuduumira amagye g'eggwanga mu ggwanga lya Somalia ono yasindikibwa mu nkambi y'amagye Jinja okulaba ng'asobola okuduumira enkambi eno ku bumanyirivu bwe yali alina nga wabula okwesigama ku kiwandiiko ekyafulumiziddwa olunaku olwaleero ku ssaawa 4:52 amagye g'eggwanga ga UPDF gategeezezza nga bwe gali mu kunyolwa oluvannyuma lwa Major General Paul Okech abadde amyuka ssaabaduumizi wa poliisi nga bwe abadde amaze okufa era ne bategeeza eggwanga nti ebisingawo ku bino bingi ku ebyo bajja kuba babitegeeza eggwanga mu kaseera mpawo wekaaga. Okusinziira ku kiwandiiko kya poliisi ekyafulumiziddwa yategeezezza nga Major General Paul Okech nga bwe yafiiridde mu maka ge amakyaga olunaku olwaleero nga naye kyamuviiriddeko okufa tekinnaba kutegeerekeka nga wabula poliisi ekyali mu kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'etuuka ku ntikko okumanya ki ekyaviiriddeko musajja mukulu ono okwabulira obulamu bw'ensi eno. Nze Joseph Segawa.